akamwenyu mwenyu kondaba nina kumatama kubanga nti onako rwajjo Ssaabasajja Kabaka yabadde akuza obanga ajaguza amazali bwage agomulundo gwenkaga mwesatu era nga twabadde wali mu Buddu e Masaka webayita Villa Maria ekyabaddeyo byona bene mwadde mu bira kubukedde TV n'emikutu gya TV endala mbagamba nti mukulikeyo nnyo ababaddeyo era mukulikireyo ddala ate Ssaabasajja Kabaka tugamba nti owangale owangale nera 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 tuli mu program kitiwa kya Buganda jusatati gemanya nakusuubiza sabiti eyagwa twalifunulira ebyafaayo by'olubiri lw'emmengo baludabiriza oba kye bayita okulujjuza bingi nnyo babyogera naye byasigalayo ne nkusuubiza nti ku mulundi guno ngenda kubeera nga mbikutuusaako era tukyali ne Alhaji Abdul Naduli katwongereyo nga tusinzira wenyini nyini we twakoma era bali babaganye bwakiri omuzimu guli kwata omuko batabali bange aweze mukutiisatiisa sikutiisatiisa kukakasa olubiri olwo lwe lwavaamu endagaano y'olwenda tetulina kati kutambulira ddala ate kyegasa ffe Buganda ffeka ya East Africa badamanye Uganda yuka abaawo naawe kakati otegerera kuki Kenya wakoma endagaano eyo yekulaga nti Uganda ekoma wano onootegerera kuki Sudani wakoma era ngaogizanya kano gamba nti njijyewo buli omu atambula majesitikale ngaagenda gyayagala era mwaka 1958 Sir Frederick Crawford eyali gavana yasembayo wano bayali asiibula emmengo yagamba it is duty bound for fellow Ugandans to thank Buganda but not only Ugandans alone but the entire of East Africa it is duty bound for fellow Ugandans to thank Buganda but not only Ugandans alone but the entire of East Africa ubenda ganene eno ka ogo nomu nibwa akorerwa wa mulubiri emengo mulubiri emengo mu mwaka gw'olukumi olwenda mwabiri mu munaana endagaano ekwatagana ku by'ettaka erongoosebwamu era ng'olukiiko olukulu ne Bulange biri wali mu lubiri emmengo nabo baagikwatako ne balongoosa mu bundi kitegeeza byava dda era bano abaleekaananga katweyongere nga tusinzira we twakoma sabiiti yawedde mu mwaka gw'olukumi olwenda mu asatu mu esatu Bunyoro n'esembayo olwo Uganda nejjula maapu ya Uganda gy'olina olwaleero naye ng'omulimu ogwo gwonna guli luddawa guli mu lubiri emmengo y'ensonga lwaki okuwaŋŋangusibwa kwa Muteesa mu ataano mu esatu kwe kugaana okussa ku mukono ku kiwandiiko ekitongoza eggwanga eppya East African Federation olw'okulengerera ewala kubalwa twakusaba kutukuuma sooka otuddiza obuyinza bwaffe fe twetwaleyo bw'olaba nga gye tunaafuna omugaso ate nga bantu tajja kubaako bagenda kufukuutira ngenaku zebalaba nti baabatokose balina gye babatwala babatokota kakati nga talina they are not signatories to 1900 agreement wazira bazzi bebamala bagamba ti afe tujja kubeera mu fetwagala okubeera mu East African Federation nti tusaleko obwoti ebitundu twala guwa bireeta guwa janabi ndinaffe tetulabyagala era nebeera totoferia era mu kuwaŋŋangusibwakwe olw'emyaka ebiri gye yamalayo mwe mwajjwa okukola endagaano y'olukumi olwenda ataano mu etaano eyatuviiramu obwetwaze mu nkaaga mulwaga nti endagaano eno gye tukoze ejja kumala emyaka mukaaga ngekinaggwako Uganda yeefuge era olaba tagamba Buganda nanyini ndagaano olaba obulyazamanyi bwabengu aba bakulu naye baaba okimanyi nti bakuwulira ibampulire mwogerenga amazima walau karamura nibe gabaga kawanga omususa alikufuula ow'eddembe nga alikufuula ow'eddembe kotambulira
tulibu wano mengo tunakumanya tweko beno kubanga abantu wedda bakulindiride bagalo kumanya lwachi dala saba sajja kabaka sibye enyumba eno kaba olubiri no ludabiri ka kati mukuludabiriza tugamba abataka baleme kola kintu mokare tibagenda kudabiriza bizimbe bya bilimu bituli biki biki nebyetaga okukola ku nnono y'obwakabaka babikole ekyo kiveewo ekisooka mwafiiramu abantu Abantu abo bafa mu mibiri naye tebadizibwangayo wa mumyoyo tebadizibwangayo waabwe era ne bannanyini bo tetukolanga mukolo ojja kubatwala era abantu abo baalemesa n'abamagye okusula mu nyumba Sikutisa tisa. Basigala twekobeyo bagikuuma. Kano kino njala kyogero mundi okusooka. Tuyina okufulumya abantu abo, emyoyo gy'abantu abo. N'okugizaayo ewa. N'okubaabiza ennyimbe. Nga kabaka yakikola kubanga yabalinako obuki obuyinza n'obuvunaanyizibwa era baali bakola ku lulwe ekyo kimu kye nagambye nti ebiyamba kabaka okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga kabaka biri mu bunyage bezo sente mpitirivu olaba omuntu asobola okulema okwabya olumbe lwa kitaawe lwa kisambi kya nteeki ulumbe lwa kitaawo nti nkyetera wayagala odwaba nti ate abaana badda kutaa kisambi kya nteeki olumbe ne lugaana okwala naye kateebereza okukola omukolo ogwo ogwabasiige bonna abaafiire omu mu byewuliriddeko nga nnyonnyola akawonvu n'akagga akakwatagana ku lubiri luno olw'emmengo ennyumba erimu yeyitibwa twekobe naye wadde okimanyi nti ekifo kino oba olubiri luno lumazeewo emyaka egisoba mu 10 ebikoleddwa mu kifo kino bingi ebirala akyeyongera okubeera nga abitunnyonnyola naye twebuuze ennyumba eno okubeera nga ejjuzibwa nga bwe yasiimye anakkiriza okubeera nga ajja n'abeera mu kifo kino obulombolombo n'ennono waliwo bwe baasuula oba bwe baasobya oluvannyuma lw'olutalo olwayonoona ekifo kino byonna tukyeyongera obimanya mupologoma kitiibwa kya Buganda tovaawo tweyongere okubiyiga ogwa abasiige bonna abaafiire omu tuyina ku byafaayo by'abantu abo abaafa era abantu abo bamanyiddwa n'abatamanyiddwa era emyoyo gyabwe nga tuyita mu nnono zaffe tulina amaanyi agabafulumya netubafujika era ne wano ne bwe kijja mu bakopi abasajja nga bajjajjaffe baali abaami baafunanga basajja baabwe ne babeera nabo ku mpya zaabwe ne bafa era nga baabizibwa ennyimbe era ng'oyo omwami yabasikira okumanya ekintu ekyo njagadde nkikutegeeze nti tetusobola kulemerwa kufulumya kintu ekyo ekyokubiri biyo olwo lunaazibwa omaze okufulumya bi lunaazibwa